abali munsi ke abasajja n'abakazi bebazanyi ba darts ababadde balwana okufuna ebifo ku ttiimu y'eggwanga esuubira okukiikirira eggwanga lino mpaka ziri ku mutindo gw'ensi yonna. David Tabalo, omu ku bakulembeze b'ekibiina ekifuga darts mu ggwanga, akasizza nga bwe batuuse ku bigendererwa mu bbanga ery'ennaku ebbiri. Empaka zino tezimaze nga ziyindira ku Mamerito Hotel eweyogerere. Tubadde tujja tuzannya opens wano nga abazannyi bafuna obubonero. Mu obwo obubonero mwe twajja abasajja 48 n'abakyala 20. So okuva jjo bali wano bazannya nga tusunsulamu okutuusa bwe tusigazza abasajja 8 n'abakazi 8 ate nabo ne baddamu. Bazanya omwetoloolo buli omu azanya abazannya 7 awo we tujja okujja abasajja 4 n'abakyala 4 amannya tugaweerezeeyo ekibiina ekifuga omuzannyo gwa darts mu nsi yonna kiyite World Darts Federation. Olw'okuvuganya okw'amaanyi okubadde mpaka zino abazannyi abamannya amanyiddwa nga Ronald Kalete n'abalala tebabalabizza ku njuba. Tabalo akasizza nti ku mulundi guno batola ttiimu y'eggwanga mpya nga kino kyebaagala okusobola okutumbula omuzannyo guno. Wano annyonnyodde ku nteekateeka gye balina omwaka guno okulaba nga omuzannyo gweyongera mu ggwanga n'okufuna ebitone ebipya. Tukizudde nti ebbanga ddene tubadde twesugulira kuba n'abazannyi abaaliwo okuva edda oba abava mu bitongole gye bakolera, naye ng'ate emizannyo mu nsi yonna kati essira balitadde nnyo ku bamusaayi muto. Kati fo muzannyo gwaffe guno tegumanyikiddwa nnyo mu masomero ne mu matendekero aga waggulu. So enteekateeka ze tulina za kutuukirira abakulembeze oba bannannyini masomero aga secondary tulabe nti tubaagalisa omuzannyo guno. Abaddukanya darts mu ggwanga gye buvuddeko baabangula abalamuzi b'omuzannyo gwa darts ate nga mwe mulina abatendesi era bakakafu nti ate be bagenda okuyambako okubangula bamusaayi muto mu masomero. Twatendeka balifale okuva mu Kampala muno, omusomo gwali wano, ne tutendeka n'omusomo omulala gwaliirira kati abaana okuddamu okusomesa okubuna n'okuyigiza abantu amateeka agafuka guno muzannyo nga munogani Uganda. Darts yandibadde alinnya eddaala naye balina okusomozebwa kwa kiraabu zikirimaanyi mu ggwanga okubanga tezikyaliwo olwa kampuni ez'enjawulo okwejjako muzannyo guno. Ne clubs kati nga Nairo yana clubs nga 5, ebyo club ya Prisina, ebyo club ya Nairo, ebyo Kaso, ebyo Bay kati zaavaamu tezikya sponsoring kati basigaza ebitongole ne bikumaddembe okusinga okutwagira nga uwa UPDF polisi n'oteekako ne prisons kati waddako ne Kansai Street. Abazanyisa kinomu kati ensangi zino be bavujjirira kiraabu z'omuzannyo gwa darts. James Manja, Ita TV, Amasukuru.